basa munkole demiryo muntu ngabakole mirimo jabwe nti oluusi balina bingi bye batamanyi oba bibabuusa amaaso nga beetaaga yakadde okubayisaamu nebaganti newankubadde ng'okola kino jjukira kino kubanga bukasita twakira banyo ku mulembe gw'aba local defense unit nga bakakomezebwawo n'omulembe gw'aba crime preventer bebamuku basinga okutyobola eddembe ly'obuntu naye nze nakiteeka nnyo ku bbanga ettonole bamala nga batendekebwa ery'emyezi wakati w'esatu n'emyezi omukaaga tolowooza nti naffe tususe okufulumya ba amateur neba janga baina too much excitement no ganti nzize kuweleza gundi kitufu entendeka oba training yaba ku maddemba abantu abagenda mu bantu yandibadde esana okwongezebwa mu amanyi no kuyingiza mu ensonga ze dembe lyobuntu nero atero akubanti oluse bi servicesinga kivana kuba commanders kubanga ate baba badumira tulooza nti ate bandibadde ba senior officers. Nzijukira inspector general wa police wali akafuna office umwami Ochora atenga naye munamateeka ekimu ku byasooka okukola yafulumya ekiwandiiko n'awandiikira ba officers be bonna n'abagamba nti mulina okugondera eddembe ly'obuntu nga mukole mulina n'abagamba nti omuntu yenna ataligondere ajja kutwala obuvunaanyizibwa nga yesi kinnoomu naye okuva bwe yajja okutuuka olwayo tetulaba nnyo nkyuka mu nkola ya polisi. Tulaba nnyo nti polisi eyongedde okukuuma eddembe ly'obuntu olw'okuba yayogera olw'okuba yawa ebiragiro ba commanders. So ebiseera ebisinga kiva mu environment oba enkola bonna bonna gye bakoleramu kubanga twalowoozanga ebiseera ebisinga twagenda mu muggalo ogwasooka ba LDU bakubanya abantu ne tulowooza nti ba LDU bakibogwe tebatendekeddwa bulungi naye ate bwe twalabako ku magye bwe gajja mu bantu era nago gakola kintu kyekimu n'olwekyo twagala okulowooza nti kiva waggulu kiva mu nkola eya government eina okwongera okutuuka kubanga eddembe ly'obuntu wiire eina kuva mu ssiga eri executive wate kukubawo okwagala okulituukiriza bwe watabawo okwagala kulituukiriza n'abantu abamanyi nti nno bamanyi bye bakola nabo bajja kulivumirira oba bajja kulityoboola wadde nga balina training eyemala oyogedde ku masiga onoyogera ku executive yesiga kye twandigambye eryokuntiko baminista